Chandra, ari nabe kozerere mbashitse kuraba abantu banota. Bwatyo mukyala Robin Matanda, mwala w'omugenzi John Matanda, yali omyuka wa meya w'Embale. Bwe yakuba omulanga mu kakiiko k'omulamuzi Catherine Bamugemerire. Akabuliriza ku byettaka bwe yali alumiriza abayindi bannayuganda okutwala ettaka kitaabwe lye yagula mu mwaka gwa 1969. Simbira babaana banota. Prafulu Pate alumirizibwa ku nsonga eno. Olwalira alabiseeko eri akakiiko kano abitebye. When did this opportunity to buy this property come up? I don't know the details about it, but I can just Mr. Patel, you have to be more helpful. That information is that in the documents, you know, which we are given. No, I'm asking you to testify, Mr. Patel. Please testify. Patel ategeeza akakiiko nti ekizimbe n'ettaka erisangibwa ku plot number 11 Republican Street mu kibuga Mbale yabigula okuva ku Uganda Commercial Bank mu mwaka gwa 1995. But I have bought the property from the bank, not from Mr. Matanda. Famile ya Matanda, egamba nti kitaabwe, yali alina ekyapa ku ttaka lino. Kyokka Patel bwabuuziddwa alaga obwannannyini ne kimulemerera. Do you have a certificate of title in your name? No, I don't have. In a place like Mbale, it's not possible to register the title. Then all the people are against you. Kyokka abadde azze n'ebiwandiiko ebikwatagana ku ttaka ly'alina mu Uganda. Wadde bwe bamubuuzizza alabise nga abitamattama. Yeah. On what date? I don't have that date here. I can't remember the date now, but it's there here in these documents, you know. Why would you for 33 years not register a court? Well, all that was to be done by my lawyers, you know. Omulamuzi awalirizibwa okumukwasa mbega bakakiiko. Abawe ebiwandiiko akakiiko bye keetaaga. Let's go with them home. Give them everything we need. We are not going to hear an excuse tomorrow morning that I didn't bring this document. Ebyo nga bikyali awo. Omujaasi wa UPDF ali ku ddaala lya warrant officer Michael Kusuro naye akunyiziddwa akakiiko ku bigambibwa nti ono naye aliko ettaka eriweza yiika 3294 eri abatuuze b'e Kweni Esebei lyeri ayagala okweza wamunombaka wa paalamenti Lawrence Mangusho nga bayita mu kibiina ky'obwegasi. Your flawed titles which you admit in your memorandum and the minister advised you are flawed for a new title in the name of some cooperatives. You are discussing how an investor could get a clean title. Isn't that the truth? This is the minutes. Yes, my lord, under the circumstances that there was available investor at that particular time. Kigambibwa nti ono ne banne bakozesa olukujjukujju ne bafuna ekyapa ku ttaka ly'abatuuze bamale baliguze musigansimbi akolereko ebyobulimi. The first title, you had left out people. The second title, according to these minutes, was exchanged for that. Is that not so? No, my lord. I was sent by the land owners, my lord, to attend that meeting. You are fleecing the people. What haven't we heard? Yesterday, that gentleman sat here and talked about 12 square miles of land. Another one, 20 square miles of land. Akakiiko kakizudde nti bano baliko ne b'ofiisa b'ekitongole ky'ebyettaka ekya gavumenti be baakwatagana nabo okwagala okweddiza ettaka ly'abatuuze b'e Kweni. Had you thought about these things? About the livelihoods of these people, how they've been living for hundreds of years? Tomorrow you want to wake up in the morning and the land is being given to an investor. He has brought cultivators from another place. Jingo Francis, NTV Akaungezi.